Minisita Musa Ecweru bamuwangudde. Baminisita bangi bawanguddwa, era kutegeeza ku Minisita Musa Ecweru gwe bawangudde mu Amuria County, akubiddwa Kyabugazi, nekutegeeza ku Minisita Henry Musaasizi, minisita omubeezi avunaanyizibwa ku byenfuna by'eggwanga, bamuwangudde. Waliwo minisita avunaanyizibwa ku byobulimi, Fred Bwino Kyakulaga, bamuwangudde ku kifo ky'omubaka wa Kigulu North, bamuwangudde mu kamyufu. Waliwo Minisita Joyce Moriku Kaducu, ono minisita omubeezi avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebisookerwako, bamuwangudde ku kifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Moyo. Abalala kuliko Minisita Ngobi Gume Frederick, oba Frederick Ngobi Gume. Minisita ono avunaanyizibwa ku nja kujjukira minisitule ye bawe, naye nga akiikirira abantu b'e Bulamogi North West, bamuwangudde mu kamyufu. Minisita David Bahati wa Karenga District naye bamuwangudde mu kamyufu. Minisita David Bahati ow'e Ndorwa West bamuwangudde ku kifo ky'omubaka wa Ndorwa West, bamuwangudde. Ate waliwo ne minisita omubeezi avunaanyizibwa ku mpisa n'obuntu bulamu, Rose Lily Akelo, abadde akiikirira Karenga District era nga ye mubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Karenga, bamuwangudde mu kamyufu ku ludda olwo. Minisita omujjuvu avunaanyizibwa ku mpisa n'obuntu bulamu, Peace Mutuuzo, naye bamuwangudde ku kifo ky'omubaka wa Bunyangabu, omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Bunyangabu, naye bamuwangudde. Waliwo wano Minisita Victoria Rusoke, minisita avunaanyizibwa, minisita omubeezi avunaanyizibwa ku gavumenti ez'ebitundu, awanguddwa ku kifo ky'omubaka omukyala akiikirira disitulikiti y'e Kabarole. Waliwo naye baminisita wano abalala ebawangudde, nja kugenda mbatemaatema mu maaso awo. Ate waliwo n'omubaka Barnabas Tinkasiimire, ono nga mubaka akiikirira ekitundu ekiyitibwa Buyaga West eri mu bitundu by'e Kagadi, bamuwangudde, akutte ekifo kyakusatu mu kamyufu ka NRM. Ate mu bendabako wano abawangudde, ndabawo Justin Nameere, awangudde okukiikirira, awangudde okukwata bendera ya NRM ku kifo ky'omubaka omukyalo owa Masaka City. Justin Nameere Nsubuga awangudde. Ate nendabawo babiri ekityo Saara, awangudde RDC Kalema Fred Parks ku kifo ekya omubaka wa Parliament owa Bukoto East mu disitulikiti ey'e Masaka, bamuwangudde. Babiri ekityo Saara yawangudde RDC Kalema Fred Parks. Kale n'abalala bangi, nja kugenda mbakutegeeza mu mawulire gaffe nga bwe gajja gagoberegana wano ku terefayina ewaffe oba osigala, era tujja kwongera okubikutuusaako. Kakati olwaleero banna NRM bitundu by'eggwanga ebyenjawulo.